Eno yengeri omutanzania ali Muhammad Jabadde atendekebwa mu gigs gye mu Kampala. Wabadde yetegeka mu Uganda Titus Tugume bwe bagenda okugwisa obwenyi naye ku lw'omukaaga luno e Lugogo. Wabadde awera mu WBS oluvannyuma lw'okutendekebwa ali asuubizza okwavuza Tugume emiguwa ng'abawagizi be balaba. Tanzania yatuse mu ggwanga ku lw'okubiri wa wiiki eno era muvumu nti waakuddayo waabwe n'obuwanguzi. Tebuvuddeko Tugume yaweranga batagenda kukkiriza mu Tanzania kumanyirira ku butaka olw'ekiruubirwa ky'alina eky'okuddamu okusinkana Moses Gola ku musipya ogw'eggwanga ng'olwo na luno terunnabaawo. Waakusooka we nwana endala mukaaga ezinajja abalabye ekifuku maaso nga ne nwana ezisinza okwesunga abalagizi lwe lwa Sharif Bukenya the General ne Black Ali n'olwa Richard Damuliranwa n'Omuzambia. Frank Serugo, WSTV, Kampala.